wakati neza COVID-19 tuchari ku lifestyle wajua kwa mtu goberida nsubili ya mwri bulu ujinyo Rose Construction kuziro msambu mnena mnena chenena mnya safi mwa mchenena mutamu enso wakati neza COVID-19 kezina mwista isiza bubi mnadala haba yimbi bana omu kubantua kudono ya kubiro mlanga iye mkulu wakani kiduanga wembule mmo wa wembule wembule iye mkuba dancers haba singo kubira haba mtawana enyo mkwanga wano alabiki denyo mnyimba za fiki piti divu ilanga atambula nyo ne fiki then alabiki denyo ne mnyimba za gravito mtuju wembule ono avudio na alaja nila awagabilizu wa mnyambi nyeba zita chisa mnyanje muli nga mati asala mnyambi embele ya vike mnyinze wembule mbele te yandi mnyinze yekangu omu ne wembule agamba ino uzivu ndi alina abana mu NGO ye nani profitable organization jarani nga emanyikidwa nga Wembley Mo Foundation nga organization ya Wembley no achikozi sakura ukule kanchi alapita abana abali less privilege oba batayina mbuga melizi umala rai omuyimbi wali na yonozo wama nyingu ya lita wamuyita gundio no kapili piti then sako nizegwe manyo mula dance afude wakita Shakira Uganda ndoza na balabanchi Wembley Mo baze aleta mu kintu kino era nga abayingizaawo okumala ekiseera era batambude ku lulwe saga but before the pandemic baali bakola era nga gasente wekali akatonto nakababeezaawo kubanga nagenda musanga bifo ebyenjawulo okusyoza kenzo mu musanga gyabasigadde niewalala naye agamba nti okuva kaguta president weyaggalawo ebikulu okuva pandemic lwesalako eggwanga sente tewakyali agamba nti balidde saving centers zibaddewo kati bwatuuse bali mu kwerya nkuta atenga ina abana banja bali foundation abogula bibya saga amati asaba buli mzira kisawoli asolo kuwanga mudukira ogendeyo dukire bwembuli arabika nti asolo kuyamba abana begwanga bano project zino bawembuli ze bali mu ngawola wembuli moja alina Masaka Kids Foundation ni Triple C nenyala ziyambye ko mukuma kuma abana bano nadala abo ku street simona ne at least ko abasolo funa omukisane bagenda ko mu Triple C mulaba ebali abafunya kwa mkisana wakena mgalaxy dancers mula wayebali abali Masaka Kids mubalaba levo kubali Wembley Mo banji bakunganyiza baka pili pili tewaina family na hii azuru kuanga bakunganya na wakuma wakuma so abana abasajja bano chibako ze ni wabiranga afunya umano umuba babili na amyamba abaji usiza nyo guanga ila umano na abamu wato ublamo upia ublamo buawa dono umana mumiaka abili from today ajja kuba akyusiza obulamu bw'abantu wala bunganga 10 kyebujje kubanga ono mwana omusuubira okujja bantu banja gyebujje eyo singa afuna obulamu obulungi so tokubira omulanga buli oli woli ng'omanyi nti munange oyagaliza eggwanga ly'ebirungi nonya Wembley Mo munonye onawo osobola Wembley ndiza ku Facebook zabe babeerayo mumuyambeko mubeko kyemufunye abaana mubekawo nga n'ebijanjalo ate bali tulabikenda tulaba ekiddako nga bulinda gavumenti okugula ebifuna